Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde, mulimu abaana bangi ennaku zino ssenyiga abasumbuwa, abaana abo abawere ssenyiga abasumbuwa nnyo. Njagadde mbabulye ku ddagala erigenda obbayamba abaana abo okukakanya ku ssenyiga gwe balina, naddala abo abazibikira ssenyiga nga wamukwata amulemesa okussa obulungi, azibikira ennyindo. Kale kyenkusaba, kankubulire ku ddagala eryo ligenda kukuyamba omwana oyo. Beera ng'okola ki? Ng'omuyamba okusobola okuwona oba okukakkana ssenyiga oyo. Ssenyiga mu baana, ky'olina okukozesa, ssenyiga naddala oyo ssenyiga asumbuwa abaana, olina okufuna ebikoola by'ensogasoga. Ebikoola ebyo n'ogattamu n'ebikoola bya muwogo. Ebikoola bya muwogo ebyo obifumbira wamu bulungi nnyo. Bwe bijja, omwana oyo beera ng'omuvumbavumbako mu face oba ku nnyindo, beera ng'omuvumbavumbako ku nnyindo mpola mpola. Kasita bifumba, nkugambye funa ebikoola by'ensogasoga bulungi nnyo n'ebikoola bya muwogo. W'obifuna, kuba ebyo bintu byangu okufuna, w'obifuna bifumbeko, bifumbeko bijje. Bimala okujja, bikwate nga tebyokya, nga bibugwamu katini, otandike okubeera ng'omwana omuvumbavumba ku nnyindo mpola mpola. Omwana oyo ssenyiga oyo ajja kuba akkakkana. Omwana ennyindo zijja kuba zizibukuka bulungi nnyo. N'ekirala, waliwo ke bayita akanyirikisi. Akanyirikisi oba mukategeera bulungi nnyo, nakabateerayo eyo wansi gye kali. Akanyirikisi kibeera kigogo, eh? Ofuna ekigogo, ettooke liba litaddeko ettooke oba ndiizi, eh? Oba ndiizi w'omufuna kiba kirungi nnyo. Kati ndiizi wamala okuteekako, sala ekigogo ekyo. Kati ekitima ky'omumakkati ekyo ky'olina okukwata n'okulokotako, n'okulokota, n'okulokota ebyokulokose, ebyokulokose ebyo by'okwata n'otandika obivumbavumba omwana ku nnyindo, bye bayita ebinyirikisi. Osobola okufuna endiizi w'aba akubuze, ekigogo kya ndiizi bwe kiba kikubuze, osobola okukozesa ekitooke, osobola okukozesa ekigogo ky'ekitooke. Olaba ekitooke nga kitaddeko bulungi nnyo, n'okisasambulako byonna ebyo ebigogo ebibeerako. Kati ekitima ky'omumakkati ekyo ky'okulokota, n'okulokota, n'okulokota. Ebyo by'okulokoseeko bikwate, otandike obivumbavumba omwana oyo omuwere omuto. Beera ng'omuvumbako mpola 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 mpola. Ennyindo zigenda kuzibukuka bulungi nnyo nnyo nnyo. Agenda kuzibukuka bulungi nnyo ennyindo, ajja kusiba bulungi n'ekawungeezi wonna amuvumbavumbako ng'agenda kwebaka, era agenda kusula bulungi nga takusumbuwa, tagenda kuzibikira nnyindo, tagenda kuzibikira, ajja kuba asobola okussa bulungi nnyo wonna amuvumbavumba nga bwe nkugambye. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kimbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.